Lero enaku z'omwezi ziri 14 omwezi gwa mwenda omwaka 2012. Ewole enaku 25 Uganda okuweza emyaka 5 bukyanga efuna bwetwaze. Omwami D. Patel yagamba bwe yali kulale emu nga bayiga obulu mu kibiina kya DP nti ebiwandiiko ebyali birambika obutuuze mu Uganda byandibadde bikyusibwamu kisobozese abantu abayingira mu Uganda okweyongera. Yayongerako nti ekiseera eky'emyaka 5 omugwira kye yamalanga okufuna obutuuze nakyo kyandikyusiddwamu ne kibeera emyaka 4. Mu myaka gy'enkaaga ng'omuntu yenna okubeera omunnansi yalina okumanya ennimi omuli Oluganda saako n'Olungereza.